Kitundu kyana mu bibiri bannange tukyagenda mu maaso n'akatabo kaffe. Ebyo nga bikyali awo nyinza nti okukwata ku lulimi lwa Guseggwanga oguleeta laddu nkwetegula. Eyo sitoovu ngyewalira ddala era ne malangezaako okugifumbako. Byenfumba tebiyinza kutereera anti mba nfumba magamaga nga ntya Guseggwanga okummira. Sitoovu z'Abazungu zigwana kufumba mmere y'Abazungu. Ati lwaki? Nkugambye wamma sitoovu z'Abazungu zigwana kufumba mmere y'Abazungu abalya ennyama etaliimu musaayi n'emmere etaliimu kawooma. Bagenda ne batente ennyama ne bagitereka mu muzira n'emala omwo emyaka n'evunda. Ezo sitoovu zigwana kufumba mangi g'Abazungu ge balya nga tegayidde nga gonna galabika ng'eminyira. Oluwombo lw'olulimi kyokumanya. Buutelefu lubeera luwombo lwa lulimi ku kyoto ky'okumanya. Kitundu kyana mu bibiri eyo no gy'olidde ate ebeera nkoko nkulu naye ng'ekutuusibwako n'abakyala omukyala Nansubuga Betty. N'olwekyo yo no yeewayo okubeera ng'atambula naffe n'okubeera ng'agamba nti ebintu bino bikwatagana n'okuyiga. Ekituufu kiri nti ensi yaffe ekyetaaga okumanya ne kale bantu batono nnyo abeewaddeyo okubeera nga babeera abasaale okubeera nga bavujirira ebintu ebifaanana biti. Bw'atu kyava asuulayo obwanga kyekiri kye batera okugamba nti abantu abalengera ekituufu n'abamanyi ekkubo erigenda mu ggulu batera kubeera batono naye abangi bakwata guguudo guli. Kyova olaba tubakoowoola buli lunaku naawe okubeera omu ku abo ate abayinza okubeera nga bavujjirira n'okubeera nga bayimirizaawo obutabo bwaffe. Jjukira nti obutabo buno bukutuusibwako ate abantu sekinoomu naawe oyinza okubeera omu ku abo. Nenge ennamba yange njibawa oyinza okuŋŋamba Dr. Kaddu tusomere n'akatabo kano nakano kati leero kaakano kaweddeko. Ngenda kamala kanfunvubire. N'olwekyo kitegeeza nti tugenda kubeera nga tulinda ate abayinza okubeera nga batutuusaako butereevu obutabo obuddako. Ne twagala tubeere nga tulekera abaana baffe okuyiga n'okumanya kubanga bagamba amagezi ga muwendo nnyo muganoonyenga na mugagulumizenga bwe gatyo nago ganaabagulumizanga. Nze Dr. Kebbi baligankoona balamaga. N'olwekyo bassebo ne bannyabo tweyongereyo okubeera nga tuyiga kambeere nga tutandika essuula eddako. Bannange akatabo ko kali bwe kanyumira. Ngenza okuta ekitundu kiri nga nkunnyonnyola mugwaŋŋanda yayimuka mu ntebe era ng'asonsesa emikono mu nsawo z'ekkooti n'alagira abasajja be nti wamma mumutwale agira anaabako emputa eyo nga bwe yeerowooza bw'anaakoowa n'atubuulira. Bansumulula amagulu ne bagenda nga bansindiikiriza bankunguza baali bankulubbya. Omukulu n'andagira nti bw'olaba okooye okuwuga ng'oyagala otubuulira ekyuma gye kiri okoona ku ppeesa eriddugavu eriri ku kisenge oba si ekyo oba tulabira abakusookayo. Balinze okukwaniriza. Ebirala saabiwulira kubanga twali tuwese ensonda ey'omu lokoobo wabula ng'amaloboozi agaali gasekera waggulu nagawulira. Kyekitundu kyembaddeko era nembira nga nkugamba okubeera nga tutandika ekitundu kino ate essuula eno egamba nti nengira emagombi. Kale tweyongere tulabe ssuula nengira
Magombe tuli katabo Omuzimu gwa Kasooba nze Dr. Kebbi Balijjankoona Balamaga mbangenda nsinzituka neninya ku lubaawo oluseeteevu ng'emmeeza lwesega era okutemya n'okuzibula nga neesolosezza dda eyo wansi mu kibululu mba nkyebuuza gye ngudde ettaala ezaali waggulu mu ngalama ne zikoleera ekibululu kye kibeera ekizikiza. Nalaba nga ndi mu kasenge akeekulungulivu nga munda w'ennyumba ey'ekiteeteeyi era nga kasingako ekkovu okuseerera akajjumu nayita kaali wakati mu ngalama era n'akapeesa ku munnange kadduugaaliridde ku kisenge ng'ekifuba kimu akajjumu nayita kaali wakati mu ngalama era n'akapeesa ku munnange era n'akapeesa ka munnange kaddugaalidde ku kisenge ng'ekifuba kimu n'ekitundu okuva wansi. Akasenge konna kaali keerera okuggyako ebyo. Nali nkyakeetegereza amazzi ne gatandika okuvulula n'okufukola nga gava mu butulo obw'amatalaga obwali bwebulunguludde entabiro y'ekisenge n'entobo era nze bwe nali sirabye okusooka amazzi gajja gatumbiira mpola okutuusa engatolo ezaabuliramu gaaga mu ntegetege gali mu kiwato gantuuse mu kifuba. Nalowooza nti ddala eno y'engeri gye battangamu bannaffe. Amazzi gaba gantuuse mu bibegaabega obutaala obweru ne butandika okugenda nga buzikira kinnakimu nga busikirwa obumyufu. Namanya nga bakawenkene baali bandabula ng'okufa bwe kwali kunsemberedde. Nabakuba ekifaananyi nga bali eyo waggulu banywa baseka balowooza ku ngeri gy'empapamu. Nali obwedda ndi mugumu ne kati emmeeme yatandika okunceekeera. Waali wateekwa okubaawo ekigootaanya mu pulaani yaffe kubanga amazzi gaali geeyongedde kulinnya era nga gantuuse kumpi mu bulago so nga gandibadde gaasibiddwa dda. Ebirowoozo biba binneeserejja bityo ettaala zonna ne zizikira lumu era ne mmanya ng'okufa kutuukiridde kubanga kati amazzi gaali gantuuse mu bulago. Amazzi gaali gantuuse mu bulago akalevu nkakikinazza kagamaamidde ate geeyongera kusetoka. Nali akapeesa si kyakalaba yadde okujjukira obulungi we kaali ate nga ntya okuseerera n'engwa nga ngezaako okukawammanta. Ddala ebintu byaliko ebyali bigozoobanye nga tewakyali wemponera naye nga nali ŋŋenda kufa bubi. Okufa ekituyu eno si enfa gye nandyagadde anti kino kyali kiyirikiti. Lugero lugwayo nti kyeyerikiti ekyamwaka embwa bagikirinyisa efudde. Kiyirikiti kibi
embwa bagikirinnyisaako ate ng'efudde. Nalowooza ku b'eŋŋanda okuleka nzenna. Nalowooza ku b'eŋŋenda okuleka nzenna n'enjeba, maama, taata, ab'eŋŋanda, ab'emikwano nga yiiya, teewu, ebintu byange. Weewaawo abanzise kyali kisoboka okubakwata nabo ne battibwa era n'erinnya lyange ne lyogerwako olwo bye nnali nkoze, naye ng'ebyo nze bingasa ki? Afudde. Nawanjagira namugereka akole ekyewuunyo nga nkwakkula ku mugo gw'entaana kwe nnali ndeebalebera. Si lwa kusaanira kwange naye lwakisa nakusaasira kwe, wabula ŋŋenda okuwulira ng'amazzi tegakyampalampa era gaatandika okukka bwe ntyo ne ntegeera nga bannange baali tebanjabulidde. Nassa ekikowe ne neebaza Omutonzi olw'obutanzaalukuka. Amazzi gaba gasse gatuuse mu bukongovule, ekintu ne kigaaguliza akajji mwe nayita ebibajjo byakyo ne bigandagana wansi gye nali. Eddoboozi lyampita ne limbuuza oba nga naliyo nga nkyali mulamu. Nakkiriza era ekitangaala kya ttooki ne kyanjala mu mpuku yange. Omupoliisi yakkira ku ddaala lye baateekawo n'ansumulula emikono. Nali sisobola kukwata ddaala kulinnya olw'okutiribira n'okusanyalala kw'engalo. Bw'atyo omupoliisi yanneebagajja n'alinnya eddaala. Bwe twatuuka ku kituli banne ne bankwata ne bansikayo. Nali nzenna ntonnyolokoka era njugumira. Banzingirira mu kibulangiti ne tutambula mpola nga tulaga mu kisenge mwe naleka abampembe. Abapoliisi baali basalasatta buli wantu era nga bw'ogira n'owulirayo emmundu evuga. Abapoliisi baali basalasatta buli wantu era nga bw'ogira n'owulirayo emmundu evuga. Omuyimbi agamba nti ensi bw'ekyuka nawe oluvaalwawo yabiraba, kubanga ekisenge kye nali nvuddemu nga kitemagana kitegeke bulungi, kyakamu amataala g'amasannyalaze. Kati kyali awo namasambala kijjudde ekikangabwa, kirimu ettaala emu eya sitima n'ez'emikono. N'ababadde ku ntikko kati baali ku ntobo, so nga waali tewannayitawo na ddakiika ziwera 3. Kikumala okulaga nti abantu bali abamusindise bamusse eno wansi mu nvuba yaabwe bamukomera baali babasse. Katweyongere tulabe gye binakkira. Nkerebwe abasajja baali bankuba. Nkerebwe abasajja abaali bankuba. Omuwala omu, abavubuka 3 n'ababeezi ba Mugwaŋŋanda 7 baali battiddwa mu kavuvuŋŋano. Omwakwatirwa mukama waabwe ye Mugwaŋŋanda n'abantu abawerako baali basibiddwa ku mpingu
basitamye emitwe bagiwagise ku mikono egyali wakati w'amaviivi nga giweteddwa mu nkokola. Koobwa yali ayimiridde nga boogera ne banne. Bwe yakyuka n'andaba n'abavaako najja gyembi ng'amwenya, era bwe yantuukako nangwa mu kifuba nga bw'agamba nti lukulike tuwangudde. Mugwaŋŋanda yasitula amaaso nga yenna awuuka era asuukira ng'essota erina abojja, n'atunuuliza obukyayi n'obuswami bwonna obw'omu nsi. Yakontola ne yeesooza n'azzaawo omutwe. Oluvannyuma lw'akasiriikiriro akatono namusongamu olunwe nga bwe ŋŋamba Koobwa nti oyo ye muntu wo. Ebyange biwedde. Nawuliranga amaziga gannyunguka, bwe ntyo ne nkyuka ne ntunula ebbali. Koobwa yalagira ntwalibwe awaali emmotoka ye nga tufulumira mu mulyango ogw'emmanju. Ebweru yali teraba bulungi naye ng'osobola okwawula emiti n'ebiyenzeyenze by'abantu ng'emisinde gidiŋŋana, ate n'oluusi okuwulira ng'emmundu zibwatukira wano ne wali. Ebiyenzeyenze kye kibeera ekifaananyi ky'omuntu naddala bw'oba ng'obadde otudde, bw'oba ng'obadde otambula n'oba ng'olaba ekifaananyi kyo wansi oba ekisiikirize. Kati mu Luganda lwaffe bye tuyita ebiyenzeyenze. Tuba tusemberedde bwe twali tugenda, emmotoka n'etumulisa. Omupoliisi yawamatuka emabega w'omuti najja ng'abuze n'ekigga eki. Omupoliisi yawamatuka emabega w'omuti najja ng'abuze n'ekiggwa kinsaamiire, okusaamiira kuba kukuba. Banne bwe twali be bamponya okuddibwamu envuunula bibya, kubanga be baamutangira n'okumutegeeza nga bwe ssaali omu ku bazigu. Nayimirira nga neesigamye emmotoka, nyigumira entegetege zinfamba, emba zikubagana olw'obutiiti n'okutya, era n'emizizima gy'embooko gintujja ginjigijja. Entegetege okufamba omuntu kitegeeza omuntu oyo aba akankana, ate emizizima gy'emitaafu egijja mu kyenyi. Ne ku luno emizizima gino yali ayogera ku obwerambe bw'embooko ze baamukuba. Awo ofiisa eyatuddukira bwe yatusanga n'atutwala ku poliisi gye bampeera engoye enkolu eza nkikinalako, nga zino ze twali twenkana. Bampayo n'ekkaawa, era olwamala okumunywa nga tusitula kulaga Kampala, nga bwe tuwerekerwako n'ab'emmundu. Ejo nno twatuukayo tumbi, era banzibusizza wa musawo gwe baagolokosa mu tulo ankebere era nzijanjabe. Ebyo olwaggwa nga bantwala
wange. Newankubadde nga neebakira ku lubuto nga musota naye saddangulu okutuusa musajja wange lwe yanzuukusa ng'enjuba yavuddeyo dda nvumbe ku nkwagulo z'embooko era ng'olwo lwe nzijukira ne bye nnali mpiseemu ekiro. Bwe nabirowooza ne ntegeerera ddala nga nali nkomye ku mugo gwa ntaana nga n'emagombe nengeddeyo. Kuba yantumira omubaka ajja alabe nga bwe nasuze era nkulisa byonna nti kubanga ye yali tasobola kuseguka olw'emirimu egyali gimwebongolodde. Essula eddako eri ewedde bwetyo bagiyita tewakuniza empungu. Okukuniza kitegeeza okumaliriza, lulimi lwa kuyigga. Tweyongereyo. Newankubadde ng'olutalo lwali lulabika luwanguddwa, kyokka waali wakyaliwo empungu mu byakolebwa ezaali zinnemye okuziba. Ezo nno teweeyaziguliza yajja wayiseewo ennaku 3 era yansanga neeganzise mu ntebe yange ey'olugalamiriro nsoma empapula z'amawulire. Zonna zaali zoogera n'okutendereza obuwanguzi Kuba ne banne bwe baali batuuseeko olw'okusatulula ekibondo ky'agaka bw'ensanyu. Twalamusiganya mu ssanyu eritagambika era nga tumaze ne tutandika emboozi kakuzi, kitegeeza baatandika emboozi ey'amaanyi. Yannyumiza nga bwe yali ye asindikibwa ejjinja okuttaanya n'okumaliriza bye naleka ettayo. Yannyonnyola nga bwe kyamwanguyira okubega essimu n'amasannyalaze we byali biyingirira mu nju, wabula emidumu gy'amazzi ne gikalambira. Yakwana omulenzi yali akola mu kitongole ky'ebyamazzi. Oyo nno ye yamuyamba okugimulagirira n'okumuwa ka plan akaali kalaga akafo amazzi we gaali gayinza okusibirwa, nti naye kaabula kata ebintu abitabule ku lunaku ekibanyi lwe kyagwa n'amenvu. Amasannyalaze n'essimu baabiraba mangu ne babisalako mu ssaawa endagaanye, naye awaali wasibirwa amazzi ne wamubula, ate nga n'akapapula okwali pulaani takalaba, so nga mu nsawo mwe yeekukulanga ng'akanoonya kaalimu, kubanga mwe yakasanga enkeera yatandika okupapa n'okutuuyana ng'alowooza nti ye yali agenda okuttatana entegeka yonna. Bwe yali nabo baatandika okwesooza n'okumujjunga era n'okumuyita amannya aga buli ngeri, yatabukira ddala. Ddaaki omupoliisi bwe yawulira banne bayita muzeeyi, yamukwata ku mukono n'amuzza ku bbali era n'amugamba mu ddoboozi ery'ekizadde n'eddembe nti, muwala, tuula wansi ojjukire mpola ekifo, tewali kikupapya. Ffena mu biseera ebizibu tutera nnyo nnyo okwerabira ekifo kiriko we kyewogomye mu mmeeme eyo
era bw'onoosiriikirira kijja kuvaayo. Naye yatuula okumuliraana n'akoleeza sigala we n'afuuweeta ng'alabika tafiirayo ddala ku kabuguutano akaali katwetoolodde. Yeetunuulidde eyo mu bbanga. Kino kyannogera. Kino kyayongera okupapa kwa Teewo. Kino kyanogera okupapa kwa Teewo eddagala, kubanga baatuulawo akaseera katono ekifo n'akijjukira, era baagenda nga batambula mpola mpola ne basiba amazzi, naye ng'eddembe muzeeyi lyakolamu buli kimu likulowoozesa nti ensi n'ebiseera byonna biriwo ku lulwe. Bwe baamala okusiba amazzi n'amukuutira nti, muwala, bw'otuukibwangako ekizibu topapanga, obeeranga mukkakamu, lw'oli buyitangamu, naye bw'otolikola otyo ogenda kufa. Lw'oli biyitangamu, naye bw'otolikola otyo ogenda kufa. Era baalugera tobugira kibe. Mulumanya olugero lugwayo tobukutira kibe nga tekinakenuna ndusu. Luba lutulabula bukwe butapapira kintu. Emmundu ne bwe yavugiranga okumpa etya nga teyeesiwala, wabula okugamba obugambi nti leero nno oyo buggala atulikidde kumpi bulala. Buggala kyekintu ekisibisiri. Muwala bw'omala gaduma muwawa mu bintu nga bino, eyo ate gy'ogwira ku mulabi mu kifuba. Tubeera wano ogwaffe gwawedde, wabula oyo anaatutambaala wano. Tubeere wano ogwaffe gwawedde, wabula oyo anaatutambaala wano bwe tunayambalagana naye. Teewo yayongera okunnyumiza nga bw'atamanya, nga nange neenyigira mu muyigo okutuusako olwo lwennyini bwe yajja okundaba. Bwe yagenda ewa Kuuba n'amutegeeza mu butongole ng'omulimu ogwamuweebwa bwe yali agutuukiriza, ne Kuuba n'alyoka amufuuwa ebyandiko. Koye ntya ne maama oba leero nze nandizeewa nga ntegedde nga nze nakussa. Mazima nange nandyesse ko nze nti ng'olwo lwonna, kubanga nze gwe wandisoose okulaba afa, koye nga bw'otabeera. Teewo yayongera okunnyumiza nga bw'atamanya, nga nange neenyigira mu muyigo akutuusako olwo lwennyini bwe yajja okundaba. Bwe yagenda ewa Kuuba n'amutegeeza mu butongole ng'omulimu ogwamuweebwa bwe yali agutuukiriza, ne Kuuba n'alyoka amufuuwa ebyandiko. Koye nti, naye maama oba leero nze nandizeewa nga ntegedde nga nze nakussa. Mazima nange nandyesse ko nze nti ng'olwo lwonna, kubanga nze gwe wandisoose okulaba afa, koye nga bw'otobeera nnyabo ng'omwana w'abandi wenna ofiirawo nnyini mbusimanyi. Ko nze kanno ate ampita omwana nga nyonka, koye naye toliiko. Nze nti siri, koye kale ebyo bambi katubireke, naye oli wasadi. Kale olaba bw'oli ogenda n'okufa nga teweezaaliddeeyo ku kaana. Ko nze omanya otya oba nkalina? Koye waato kalina, singa nakawulira dda neneesunganye bannange embagayo. Ko nze nga nno mpasa Teewo. Koye era maama kankakutema enkuyege essabo, nyabo nno ng'owasaani ng'owasanze Teewo waabwe, era abakazi baba bawedde mu nsi olyoka owasenze. Ko nze nga ddala lwaki sikuwasa onzira? Koye nze manyi toyinza kumpasa, bakulaba batya nno?
nalaba ebigambo bigenda wala ne nkyusa emboozi nga mubuuza ekyamugaananga okutambulira mu mmotoka yange nga tuli emityana. Yalunviirako ntono nga nnyinnyonnyola nga bwe yaweerezebwa emityana azuule oba nga nayo abazigu baali bafulumizaayo azuule oba nga naye abazigu baali bafulumizaayo ensimbi zaabwe. Aba yaakakolerayo ekiseera kitono n'afuna ekibaluwa kikiro kitwala omunaku nga kimutegeeza nga abazigu bwe baali tebajja kumuttirawo yadde kuubwa, wabula nga bwe baali bajja okuttanga buli muntu aweerezebwa okubabega okutuusa kuubwa naye lwalikoowa ne babavaako oba ne yetta. Kantandike ekitundu naye kale kantandike ndowooza oba kyeki n'akafundikira oba oli awo kale tunalaba kambeere nga nkitandika kale nzikiriza nti kyekigenda okubeera nga kikafundikira. Nze Dr. Kebbi Waligyankoona.